sinsikanye omugole oba olunaku olwaleero mama ngonyumye nnyo. Thank you. Love my Harriet. Harriet. Bubiri. Neda, neda. Bubiri. Tuina planning la. Tom, I love you so much. Kwagala nnyo. Nga wosha na yachimani. Akoka. Okage. Biyonkolera. Akabaji. Nebaza nnyo mama wange, tata wange, nebaza omwami wange okunjagala. Kubanga kino kyentuseko si kyangu. Mwebaza nnyo okunesiga okukola kino kyendiko. Era nsaba Mukama Katonda mwongere byasinga okwagala era amwongerere ddala ddala.